Yes, school PROJOURN media ate mwatu oluvanyuma olwa omukyalo oyo Spice Dana abeerewo ku convention ey'ekibiina ekya NUP ate kyaddaaki yalagidde ddala nti yasala eddiiro omukyalo ono teyatawanya ku linnya wali Makerere Kavule bwe bayise abayimbi ab'enjawulo okubeera ku ogwo mukolo ogwa youth convention ogw'ekibiina ekya National Unity Platform. Mukyala Spice teri yamulabye era buli omu ne yeebuza n'agamba nti ate omukyala nga teyalabiseko ekyaleetedde abantu ab'enjawulo okutandika okukakasiza ddala nti bwe yagenda mu ttiimu MK n'ayimbayo ate bamukyusiza ddala timing era n'afuukira ddala oweri kyovula nti ne mu social media amawulire gazze gasaculatinga agalaga nti ate yafuna enkolagana ey'omugundu n'omukulu Muhoozi to an extent nti ate omukyalo ono yagenda ate n'awaka era kigambibwa okuba nti alimu olubuto lw'omukulu naye bino byonna bya ngambo na speculations ekisinza obukulu omukyalo ono teyalabiseeko ku convention eyo ate teyagiwanika oba postinga ngate bagimuteerayo bulungi era ne bamwaniriza asobole okudda eri abantu PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.